Kali, hivele Uganda na lifestyle kwa tusinzira, mwebali nyo okubanga mtu goberira, nzee waso Emmanuel, tusinzira Kampala Uganda okubanga tubaweleza. Bila wikutusibu wako Dr. Beaver ku Jesco Plaza opposite New Tax Park, joino kena ni makujanja wa urode muno ukuruma, okufakuza skin, okutuka mzo mruto, dala. Adenga zilo msambuzile muche, ndamu kaga nkaga muna natano mubili, yenamba esimu kukuba, no yami wakusonga za internshipu, eza video production ne TV presentation. Oko. Okay, kakati onaku olemane lode onaku olokubanga omulamuzi Jane Francis Abodo asala omusango gwa Moses na Chinte Joseph Kibogo abanji gwe manyinga radios Moses radio bino byatukao ono mkulu omgenzi ya fira kudola case cleaning na kusomeza lumu ugo kubili last year 2018 na ye alivanyo na kufa kwe yali yakuwa ekigo ekigo amadi yakuwa ekigo na asibo mtu wansi okuva kubala the beta deba entebe mu misango jino omvubuka manyidwa nga wamala Godfrey oba gomita Troy yakwati kugambiwa nti yavira ko Moses radio kutibwa ono azenga wele nemba ne misango jino okumale banga mokoti entebe Bwe gutyo onakulubadde lumande lubadde nakulokusalawo egoi ku musango kuno kizuliddwanga omusango Troy gumuse mu vigumusinze era naye nga mu kugumusinga avunaaniddwa manslaughter kwe kuto omuntu nga togenderedde amulamuza okusinzira ku nsala eyo musango n'empaja abaddemu ebintu byagamba nti obujulizi obwayo bwayo family ya radio ya Moses radio ku nsonga z'okutibwa kwa radio tezi tukirite, tezi kakasanti Troy yeyata Moses Radio. Na ye, ziraga ndi ya mubutali bugenderevu, you know, okufa by accident, bogu tupeguli. So, nabanga tafunanidua mada, wabula tafunanidua manslaughter, okuto wa mtu mubutali bugenderevu, oba mbutanua, bogu tupeguli. Echimonezo chifunani kwa mtu asemune mubutali bugenderevu, asobola kusibwa ekisinga okubeera ekinene ebeera life sentence naye nga omulamuzi oba akusaliddeko basooka okukendeeza ku myaka ono ku lwokuna lwasuubira okudda mu kkooti okuva ekigo gy'awangaalira mukomera agenda kwakomezebwa mu kkooti ku lwokuna asalibwe emyaka oba ekibonerezo kyagenda okumala mukomera oluvannyuma lw'okubanga omusango gwo kufa kwa Radio Moses gumusinze omukulu Troy Godfrey Wamala Bwegu tepeguli, bwegu tepeguli, justice weri. Na ye, lawyer wa Godfrey Wamala agambi enti bo, bacha ino mkisa okudamu okupleadinga, okusaba, okudamu okwe, okujulira mu kkooti. Olwenso nga nti, omutabane dembele okujulira, wadenga first ruling era zenti kuba sinze, iranga bwati agenda kubanga asali bwa ekibonerezo, atekebe kumere, ekigo. So bibivude mu kkooti, ebadde kubyeko bugule family radio Moses n'abamu ku bayimbi n'abantu mikwano gya radio Moses ku nsonga y'okufa ku radio Moses ono yafa last year 2018 nga lumu Feb oluvannyuma lw'okubanga yafuna obuzibu wali ku bbaala ya deba olugamba nti yakubwa wansi naye asiba omutwe bwatyo teyasimatuka era teyadda ngulu okuva olwo yafiira ku case clinic yani bamuziika wali ennaka bamuziika eri wa maama we ewa Nakawuka gye yaziikibwa So bwe gutepeguli ndoza justice eritedwa mu family ngawe badenga family badenge saba nti omusango gusalibwe ono obwenkanya eri side ya family ya Moses Radio kitegeza justice bagifunye ngabo katika lulinde side ya Troy erabika simativu no ne lawyer agamba nti they are going to plead obo kudamu okujulira ku nsonga za Moses Radio zino nti waliwo bitali bemulongofu bulungi okusinzira ku side yawe so biye bikondo olwokuna tujja kwa tukomoto babulire ebyo omulamuzi ebyenkomerero byasazeewo ku kibonerezo ki Troy kyagenda okureceivinga mu bulamu bwe olw'okufa kwa Radio Moses. Anze wasoma nkwandika Wycliffe Sally ku Uganda na Lifestyle kutubeera.